Basabo ne banyabo abawuliriza baffe abalungi era abalabi baffe ku mitimbagano gyaffe namwe tubalamusaako nnyo ne tubeebaza obuweereza obulungi bwe mukola ne tugamba nti naffe gye tuli tukola ssebo mulangira era bannayuganda bangi abali munda mu ggwanga n'abali ebweru w'eggwanga abaasiima obuweereza bwe tukola tukkiriza nti mu mirimu gyonna tewabulawooko bisoomooza nga nammwe mubaamu n'ebisoomooza ku mirimu gyammwe abatulaba gye mubeera eyo n'abatuwuliriza naffe olumu tubaamuko nebitusoomooza mu mirimu naye tekitugaana genda mu maaso nakukola kubanga bagamba nti embeera weetabuka embeera weekyusa obwenyi abagumu be basigalamu n'olwekyo naffe gye tuli tukola era tugamba nti emirimu gitambula kinnawadda njagala okwebaza abantu abasobodde okubeera nga bagumira embeera ne bayita mu muyaga ogwa COVID-19 ng'emirimu gyabwe gisigadde miramu ekyo nno si kyangu kintu si kyakusaaga okuyita mu COVID wadde akyaliwo naye n'osomoka ng'abaisirayiri bwe baasomoka Yoludaani ne bavayo ne batuuka eri it is not very easy kubanga kiraga nti omulimu gwo gusobola okusitandinga kyetuyita test of time yes ekyo si kyangu si kitono naye tugamba nti okugezesebwa okwo kwe kuyiseemu omulimu gwo gulekedde impact ki mu nnyingizaayo ne mu bulamu obw'omulimu mulangira Simbwa lumu nali ndiko mu ddwaliro awo ne nsangayo nga bakola okukebera waliyoko abantu abaali balwadde COVID naye bwe baba wa treatment ne balaga nti baali bawonye after undertaking COVID ole yasooka bamaze okufuna prescription eddagala balifunye ne bamala ne bawona ne bakebera nga balamu naye waliwo ebintu ebijja n'obulwadde wadde owonye mwalimu abantu abamu ng'amawuggwe gaabwe gaakosebwa nti wadde akawuka baakawona oba baakatula ku nfette naye munda mu organs zaabwe ne wabeerayo a lasting impact on their internal organs kati ne weekanga nti omuntu ayise obulwadde abuvuddemu naye ng'obulwadde bumulekedde enkovu n'ebiwundu ebyolubeerera kati n'emirimu gyaffe egisinga obungi bannayuganda abali eyo abampuliriza n'abali eyo nga mundaba ekibuuzo kiri nti bw'obeera ng'obuusa akagwa n'osala n'ovaayo mu COVID era ensi ng'ekulaba ng'emirimu gyo gyasomoka weegiri tegyagwa ekibuuzo kinene kiri nti COVID akulekedde ebiwundu oba COVID akulekedde enkovu wadde ng'omulimu weeguli naye waliwoko impact zeerese mu mubiri oba munda mu mirimu gyo ekyo nno kye kimu ku bintu
Bwembadde njogerangamu n'abantu ab'enjawulo abakola emirimu egy'enjawulo. Nti business esobola okusigala kungulu nga weeri, naye nga munda evunze, nga munda takyaliwo naye nga kungulu erabika nga weeri. Awo nno wendetera amagezi oba okulabula. Togezaako kwagala kumaintaininga kifaananyi kya mirimu eky'okungulu ne weerabira okuddaabiriza enkovu COVID-19 zaalese mu mirimu gyo. Ngambi, totunuulira okuddaabiriza ekifaananyi eky'okungulu eky'emirimu gyo ne weerabira okujjanjaba enkovu COVID-19 zaalese mu mirimu gyo. Ekyo nno kigambo kinene, kubanga singa otula wansi n'ofumiintiriza n'omanya okusoomoozebwa kw'oyiseemu ng'omuntu. Nina mikwano gyange abalina ebifo eby'okucakaliramu. Abamu balina amabaala. Naye bw'otunuulira emyaka gino ebiri, gitattanye emirimu gyabwe gye bazimbidde emyaka 15 emabega. Omukululo oguzimbye bizinesi emyaka 15 ne gusuulibwa ekigwo mu myaka ebiri. Kati ekyo kyokulaga amaanyi agali mu kunyweza enkovu n'okuzijjanjaba okusinga okutunuulira ekifaananyi eky'okungulu naye nga munda oli muvundu nga bizinesi egwawo. Kye ŋŋamba kye kiriwa. Omuntu ayinza okwebuuza Isaac ayogera ki? Sinaba kutegeera ki ky'agamba. Kye ŋŋamba, Munnayuganda mpuliriza ngu olina emirimu gyo gy'okola. Sooka okkirize nti emirimu gyafunamuko okwekanga. Gyagootaana. Sooka okikkirize. Kubanga bw'ona akikkiriza, kyetugenda okuwa embavu ez'okulowooza emirimu njizaamu ntya amaanyi, njiwa ntya omusaayi ogunaagitambuza. Bw'omala okwekenneenya, kyempita okulongoosa ekifaananyi ky'okungulu kwe kwagala okusigala ng'oyimiridde ku ddaala lye limu nga lye walimu mu mwaka gwa 2019 nga COVID tannaba kujja. Mu mirimu gyo, bw'oyagala osigale ku ddaala lye limu lye walimu 2019 nga tuli mu 2020 Mukama akusaasidde COVID n'oyita mu muyaga ogwo leero n'obeera nga w'oli, bizinesi ng'ekyaliwo, ogenda kugwa. Kati amagezi gagamba ki? Amagezi gagamba nti bw'obeera nga Mukama asaasidde emirimu ne giba nga gikyayimiramu, okyasobola okundoga ekikumi mu mirimu gyo. Sooka okkirize nti olina okuttamuko ku bigere, otereeze, ojjanjabe enkovu COVID zaalese mu mirimu gyo. Ekyo kitegeeza kuttamuko ku bigere. Nabagamba nti okutta ku bigere tekitegeeza nti oli munafu, wabula kitegeeza nti oli w'amaanyi ate oli mugezi ate oli mumalirivu. Omwezi obanga olina chain, waliwo mukwano gwange customer wange yazze ku office alina chain mu supermarket, alina chains 5 kitegedde mu bitundu eby'enjawulo, naye naye COVID amunyize. Kakati oluvannyuma lw'okusomoka n'ayingira
mu ereno covid nga tugenda tumukendeza ako nga business zili strained nyo nga zinyigiriziddwa kwa kusala magezi na gamba wemanga nina stores 5 kankendeze kwa zgaze stores 3 so ken consolidating ezi kati botunulira mukifananyi ekyensi nga welaba ebintu ogenda kulabibwa nga omunafu ogenda kulabibwa nga agudde naye tugamba ati ate okutta ku bigere gemanyi agakuyamba okusinziira ate nodda mu kifaananyi ekinene nga kigazi okusinga nekyobaddeko mu 2019 mikono gyange babadde mu masomero webali olinga alina amasomero ga mirundi ena naye bwe yagambye nti erimu kandiweeyo n'olaba ensi bwemusekerera ensi bwemukubira emimiro nga bwagudde njagala okutegeeza munnayuganda leya mpuliriza era ng'ondaba amaanyi g'okulaakulana n'okudda engulu gali mu mikono gyo nkugambye sooka olongoose enkovu covid zaaleese oluvannyuma otereze ekifaananyi ekyeweebu singa mutatwala mutawaana kuzuula nkovu ki covid zandekedde mu mirimu gyange tagenda kutwala mutawaana kuzijjanjaba ate zigenda kumuviiramu okufa kwa bizinesi abantu abalina bizinesi ez'enjawulo nga muzikoze bw'okkiriza n'ogamba ddala kituufu salozi zaakendedde kituufu amabanja agandi bubi kituufu ebizinesi tekyatambula nga bwe yali awo omuntu omugezi waagambira ati kansooke nkendeeze ku mirimu emingi gye nnina nsigazeeko emisaamusaamu egiri manageable kakati giri gyenzi gyewo sente ezo ezivudde mu mirimu egyo n'osooka okwatako ezisinga obungi ne weetegekera fall back position oba ne weekolera omukululo ogenda okuyamba okusituka ogwewala ate ogende mu maaso kino n'oba okinnyonnyola kiyinza okubeera ekizibu eky'okonseptualizinga kiyinza okubeera ekizibu eky'okuteeka mu bwongo naye kyeŋŋamba kyekino kanyongere okukiteeka wansi tibobanga obadde olina amasomero asatu n'osooka ojjawo k'essomero limu n'osigaza amasomero abiri n'omanya nti essomero lyenzigyewo amabanja nga sasudde nsigazaawo ne floti oba sigazaawo likwidite naye sente zisinga obungi ŋŋenze nengulamu ettaka n'ensimbako emiti ne wabanga tonze eno waffe bangola yinza ogamba nti ndimukwekubira kalango naye ne bwogula ettaka lyo n'ogamba nti ogenzeeko ewala ofunye yiikazi 15 yiika 20 n'osimbako emiti n'okyekolera nkugambye nti ensi bwenalaba ng'okendeezezza ku bizinesi zo egenda kusekerera bajja kugamba nti olaba oyo weyeewaganga omulaba bwe yalinga yessaawo biba bimulemye ensi kyegenda okugamba naye nze kyenkugamba ti bwonna amala okugjawo n'okendeezaako n'okomawo n'ozimba bupya n'otereza omusingi ogw'ebyenfuna byo n'omanya nti funye eka miliyoni zange 8 nzitaddemu ebibira ntegesa yika zange 20 n'ogamba nti yiika 10 nsimbyeko emiti egya small poles emyaka ebiri buli yiika ngekwadde miliyoni 16 mi eka 10 oli mu bukadde 15 mu myaka ebiri n'omanya nti yiika zange 10 z'ensimbi ez'amasannyalaze
mu myaka mukaga buli yiga gana kupa milioni wakati we nsanvu obechi 10 no manyati yika 10 obukadde bo 8 mu myaka mukaga we buli katetu cheta giso omuntu aine lise lyoku satu mu byenfuna okuchitunulira nokuchetegeleza na yeso bi egendo kole bwabantu banji yoyoku agala okutunulira ekifananyi ekyokungulu ekyemirimu gyabwe nebera bilati kungulu wayinza okunyirira naye nga munda kansa munda covid abayuza yuziza beta gobuyambi obwamangu ddala njagala okubategeeza basabo ne banyabo it is high time osokotte muko kubigere naye ngo manyi tunulide kye kinene you look at the bigger picture bwoba njagala okujjawo ekizibu kijirewo ddala from the roots kijira wadala kuva kumilandira bagambye kisoka kiva mukukiriza kyemirimu gyagotanamu ekyokubiri kumanya bwe giba gyagotana effect zali bbiri effect esoka ekifaananyi ky'okungulu kyakendeera oba kyafa effect eyokubiri munda abantu we batalaba nawo wafa kate kibuzo kibeera nti ku bibiri ogenda kuddabulula ki kyekyo ogenda okutaasa ogenda kutaasa kifaananyi kya kungulu bakulabe ng'okyali w'amaanyi oba ogenda kukomawo jjanjaba obulwadde ensi bwetalaba naye nga tekituufu weebuli nga gwabutegeera kwange gwe nanyini business so eto kiri eriggwa okusalawo kuko naye kyeŋŋamba mu byonna kyekiriwa totunuulira ku maintaining social status in the business fraternity totunuulira social proof in the business fraternity awo beera ogenda kugwa naye tunuulira nzimbye entya entunnuusi oba nzimbye entya omukululo omupya okunnyamba okusituka once again nga ndi w'amaanyi ate nga ndi wa mulembe ky'ova olaba nti n'ebinyonyi bino ebinene the ego bwe kigenda nekibeera nga kiri mu bire waggulu bwe kimala okubeera ku bire waggulu bwe kibeera nga kikaddiye nnyo nga tekikyasobola kubuuka kugenda wala kigenda somewhere painfully nekyeggyako ebyoyo ebikadde nekikkiriza ebipya okukula kifune amaanyi amapya kati nawe mu mirimu gyo tayimu etuuse ey'okukkiriza osapuresinge your needs osapuresinge ekitiibwa kyo osapuresinge ensi bwekulaba ojjewo you remove that ego otemu ku bigere ogwe naye ate ozuukire otegedde kkiriza ogwe naye ate ozuukire okusinga okwagala okulemerako ate omala ozikirire nolwekyo ngabbangaffe tuleeta obubaka naddala eri abantu abaze nga mutugoberera nga muyina emirimu egy'enjawulo oyinza obba nga oli mu katale oyinza obba nga oli mu busuubuzi oyinza okuba nga oli mu bulimi oba omulimu gwo gwonna gwonna gw'olimu kkiriza ottemuko ku bigere guno mwaka mupya
bananga bali ebulaya oyinza banga wakaddayo mukama kusasidde enyonyi zaata oyizeyo okukola naye nabagamba nti omutobera ng'oli ebweru w'eggwanga weewale nnyo okwagala okuteeka ensimbizo mu mirimu egya bizinesi gy'otagenda kusobola kubeeramu na kumaamira buli kaseera. Wiiki ejanja kigaziya abali e Bulaaya. Naye olwaleero mbadde nyweza nsonga ki? Nyweza ensonga egamba nti ttamu ku bigere, kuŋŋaanya ku kapito, teekateeka ebintu eby'obuwangaazi ebigenda okuviiramu ekifaananyi ekinene ekigezi ate nga kituufu. Kendeezaako, funa ettaka, simbako emiti, ekyo ensi tajja kukiraba. Naye ate g'emaanyi agenda okuyamba okuva mu buzibu bw'olimu ggwe bw'otegeera ggwe nga ggwe. Emyaka ebiri nkugambye ogenda kuba ng'olina obusobozi obulwaninga emirimu gyo obugiddukanya bulungi ate nga gisigaddewo egiri. Mu myaka mukaaga ogenda kuba ng'otambudde mileage gy'oluuzinze mu COVID ate osigale ng'oli w'amaanyi ng'oli wa mutindo. Nabagamba nti omuddusi omutuufu bw'onabanga n'adduka emisinde gya laps emisinde gy'emyetooloolo nga kimanya alina laps 10 tamala maanyi ge kudduka laapu esooka nayakubiri n'ageemalako asondera eri gy'afundikira. Kubanga ne bw'ona akulembera laapu esooka n'eyokubiri ng'okozesezza amaanyi mangi ono akozesezza amaanyi ag'ekigero ojja kumusinga in the short run but in the long run agenda kujja kuyise kubanga ojja kuba oyabise because you used a lot of energy in the beginning. Teweterekera. Katonda agenda kujja akuyunge akuyise ate amaleko akusookeyo eri kagwe wakanirwa. Noolwekyo nga tofundikira kyeŋŋamba kye kino. Teweekompeyaringa n'abantu balala mu mirimu gye tukola oba mu mirimu gye mukola kubanga tomanyi maanyi ky'oli gaakozesa gwe kyokka agagwo gamanyi. Gwe agagwo gamanyi naye ogoli togamanyi. Kati bw'oyagala osettingira eppeesi yo ku oli, bw'oyagala osettingira eppeesi yo ku bantu ebo banaakulaba ogenda kugwa, ogenda kukozesa amaanyi mangi togenda kutuuka gy'oyagala kulaga. Kubanga you'll be satisfying the desires of the people around you. Ogenda kuba ng'osanyusa otuukiriza abantu abakuliraanye be bakulabako ne bakompyuta zogezeeko okubagoba naye ogenda kuwabika. Noolwekyo kendeeza amaanyi, kkiriza nti onafuyeemu naye okonsolideetinga ensimbi oddemu oteeketeeke bupya. Bw'oba ng'obadde nayeko ku ttaka lyo erya reserve funako yeeka kamu oba ka puloti katunde. Omutwezi oba ng'ali mu kibuga ng'alina puloti 3 mu bitundu by'e Kampala nga puloti gy'alina ezitowa miliyoni 50, ezitowa miliyoni 6, ezitowa obukadde 10. Oyina puloti 3 zonna zizo. Lwekyo tolako puloti emu n'ogigyawo n'ofuna obukadde 10 n'ogenda ekiboga n'ogula yiika zo 3 n'osimbako emiti. Kugambye nti bw'osima emiti egya small poles olwaleero n'osimba yiika zo 20 emyaka ebiri oba n'obusobozi obugula puloti gye wajjawo ate ng'osigazaawo n'ensimbi ezigula ettaka ddala ddene ate nga lingi. Hey! A
ago gemanyi ago muntu agenda okujanja benkovu covid zale sembula mu nebo nagalo gamatibana ndaba batya tena uliki kachitia nga ntunza makaga nge oina makaga mirundi ena agaba bananda babatya nga nzije wa makaga nge bananda babatya nga nzije wa somero lyange bananda babatya nga nzije wa emu kumotoka zange oko kwe kusomo zebwa oba kugeze sebwa omuntu anawangala after covid kwa ino kuita mu chechibuzo etikando kola nga litmus paper eri omuntu anawangala milimu no muntu anagwa milimu je gafundikira njagala kubagamba emyaka tajidda mabega akalimi ka sawa tekada mabega gwaja mwaka na nenga yoweli hii ateka kuburide ne miaka tejida mabega boza nina mubisera vyo ralero boza nina mutaimu joino ralero ogenda kukadiwa ofengo limu na kuwavu nenga wawino mkisoko kutele zobula mubo don't waste time be careful bala manya chokola ate chikole mukama bawo mukisa milimu jamu muangalo kola nga mukola na amanyi muangalo kulowoza mumanyeti ensi echusemu therefore you must adjust if you want to remain in this world botakiriza kuchuka esegenda kuchusa obo yagala obato yagala esaja kuchusa therefore make a deliberate effort to make sure that you improve in your finances. Banga fije tuli. Ela sizo nyeno tuka na kusimba mwezo gokusatu. Tuli mkulongosa. Greda zisi indika. Etakatugula. Bedi zitekedwa tekedwa. Ela tuka na kusimba. Gwale yongo tuli liza ngo tulaba. Tulaba gama tukena kuzo mweza satu mulu mu January. Emiwende imikade zikenda kugwa ko. Tuateka wa allowance. Okutani kanga lumu February. Tukena miwendo mipia. Norechu. Ngo zengo tugobela. Nga wanja kato kutuega tako. Koza so mkisa guno. O ingire kumuwende mika de tukolele. Atena wanana ja kumuwende mipia. Era jangu tukolele. Kubanga ensi chebele genze. Ensi tambule genda masu. Teda mabiga. Tuli wakiso. Kukua kuhoi marodi. Kuchizimbe setinale banka weyava. Tuchenda kumitimba gano jafe ku YouTube Bangafi Company Uganda Limited. Ate ne ku Facebook Bangafi Company Uganda Limited. Enamba ya simu 0 7 8 7 8 15 56 0 7 8 7 8 15 56 kubako tuogere tuwangana magazi neemu byonna mukama bawo omukisa ate muongere okukola ate mukowa kubanga bona giving up teri agenda kustula boteko ateko teri agenda kukwatako mukama abawo omukisa.